Elijah kulikayo, katusabe Mukama Katonda akwongere obuwangaazi naawe osobole okulaba ne ku bazzukulu bo. Kati katugendeko mukisa gw'omukono gwo ne Reverand Festo Kalungi. Bwe tugumaliriza tuddemu tuwummulemukko katono, tugenda kudda n'amasukkulumu amalala mangi mu kitundu kyaffe ekyokusatu. Omukisa gw'omukono gwo wano ku Delta TV gukutuusibwako aba Ntake Bakery, abakozi b'eŋŋano Kaswa Home Baking Flour, eŋŋano esinga okuba ey'omutindo. Andaba era mpuliriza ku Delta TV, ndi Reverend Festo Kalungi. Nga nkutuusaako akanyomero kaffe kano omukisa gw'omukono gwo. Leero njagadde okusoma Zabbuli ya 41. Zabbuli ya 41 olunyiriri olusooka erugamba, aweereddwa omukisa oyo ajjukira omwavu. Mukama alimulokola ku lunaku olw'akabi. Mukama anaamukuumanga, anaamuwonyanga, era anaaweebwanga omukisa mu nsi. So tomuwangayo eri abalabe bo okumukola bye baagala. Era Mukama anaamujjanjabanga. Bayibuli eyogera ku kigambo alina omukisa omuntu ajjukira omwavu. Nina ekintu kye nzijukira oba nkikola buli lwe bampita nze okusaba ku mikolo okulya, tetusabire emmere nga tugenda okulya, nsiyinza kwerabira kugamba nti Mukama ffe nga bw'otuwadde emmere eno tubeere tujjukire abatalina kyakulya, kubanga gwe ogenda n'olya n'osindisa ebigere n'okufikkawo n'efikkawo naye nga waliwo abatalina kyakulya. Ate era ŋŋenda ne ŋŋamba waliwo abalina era ekyokulya nga tebalina appetite. Omuntu n'omuteeraawo ettooke, n'omuteeraawo ennyama gye yasinganga okwagala nga tayagala kulya. Naye wano badde batugamba alina omukisa omuntu ajjukira omwavu. Mu nsimbi zo ng'ogabana ne famire yo ssente z'okoledde omwezi, kuliko akasente kozza ebbali ak'okuyamba omwavu. Gwe munnange ampuliriza oli wano, Katonda akuwadde ssente naye ojjukira nti waliko omwavu? Gwe afunye ssente ojjukira nti w'otuuse awo toyinza kuba nga watuukawo wekka era waliwo omuntu omulala yenna eyakuyamba? Waliwo omwavu gw'ojjukidde ku nsimbi zo, ku mmere gy'olina, ku byokulya by'olina? Waliwo omwavu gw'oyamba? Omuntu ayamba omwavu aba awola Katonda. Mukama anaakujjukiranga, anaakujjanjabanga naawe nga waliwo ekikutuuseeko. Nsaba Mukama akuwe omukisa, akubeere, ojjukire omwavu, Katonda alyoke akusanyukire. Kale tugende tukole, naye mu nsimbi zaffe tuterekeko akatono ak'omwavu. Ggwe agamba nti oli mwavu naawe olina ate gw'osinga. Naawe funa omwavu gw'oyamba nga tonalaba kulaba mugagga akusingako kukuyamba. Tugende tukole naye tufune omukisa nga tuyamba abo abaavu. Mukama akumpeere omukisa.